الصلاة تانو اه وصلنا الصدقة كوتي كويدي كويدي انكولو بابو كمان سيك راجي تبو فامو بسلام راجي سيفامو بسلام أساتو أساتو قرآن كاتبين أم بان دبيتي Mwengeri wa nje waliwe ntarabusi katinge iyo tetera kulabika Mwemuwe ilani ansa Mwemuwe wato lina kanyore kubakuru wali Siku nyola buza bubuza gamba kambuze kubakuru Kambuze kubakuru Nyola mdu wava kuwade ansa toji Kumanga kwenkubuza Kwenkubuza ansa soko jizalawa Kwenkubuza mpaji Mpa kusala dhulia kuhigi yanku Salamu alayhi وعليكم السلام وعمو السلام بيني انفاجي مني أركان الإسلام وإنفاجي زوم السلام خمسة تزيل التال مرياض الصالحين وانا زي مرياض ايه زي تدنغنا مرياض الصالحين حديث النابا لكم ببيري من مسافو نبا مجرين سوكو لكي لكم ببيري من مكاغا سوكو لكي Eno liyavu swalihina kwa wabu. Mpajize swala haa. Allah ya ziteka mwadisi. Ati nabia tui giliza. Siza Allah. Kumanga surayana mubili ayo yukumi. Wadhati suma Qur'ani na hadisi. Katizafu kazi kia mpaji. Atenga suji na kidubia Allah. Ati nabia wama yantiku anilhawa inhuwa ila waha yuha. Yoke langa kujia konga wali wako kubeli Allah. Najumi yata numusatu. Ayo yukuna. Soka ne yukumi ne yukusatu ne yukuna. Kati nabi ya pijiriza mpaji zino soko tuwenga tuigiriza muriyadu salihina chitekeza nimino za balongofu hadithi namba lukumi bibili mumu kaga wa ane ibn Umar hadithi ngevako ibn Umar radhiallahu anu kusimaku Allah kubereku ye ane nabi sallallahu alayhi sallama kajaku nabi sallallahu alayhi sallama kala ya gamba kala rasulullahi sallallahu alayhi sallama kati aniatu nyumiza Ati ono Ibn Umar ajaku nabi ani nabi sallallahu alaihi wasallam ajaku nabi mtu nafuya yali sahaba wa nabi nga Yesu yajina abagirize 12 mu banabi wa Muislamu wali yo Ibn Umar Ibn Umar yali sahaba wa nabi sahaba binti yali na ye mkwano gwe kati hadisi si ya nabi ya sahaba we ati ngajaku nabi ani nabi Nganya kun nabi kati embozi je tusoma suhaba ya atamba ngaja kun nabi sallallahu alaihi wasallam kubanga leba amsoba yabasomesa nabi nga webali teyacha ku Allah yacha kun nabi ate nabi byasomesa byani bya Allah katika nsomi an Ibn Umar hadithi nga bako Ibn Umar radiyallahu anhu kusema kwamba kwa an nabi sallallahu gaja kun nabi sallallahu alaihi wasallam qala ya gamba qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam يا جماعة ما كوا الله خسارة نعم اللي مبينه كوي بني الإسلام على خمسة بعض من الإسلام كم فج التانو الأول فج سوكا شهادة أن لا إله إلا الله
وأن محمد رسول الله يبجي سوك كذا الله اليوم نكذا نبي محمد بقى والله يبجي الثاني يبجي يوكبري يقام الصلاة كيم يزاو الصلاة الصلاة ترى ما نريد زا زا سومو كا كوسارا يا كم منانا نبي يسارا عنك الثالث يبجي يوكس يوكساتو يتعو الزكاة كتونا الزكاة ممالي إلى الزكاة يكتبون ما بيتكو مك منانا توبة يا من جزء يكون آية ينكاها الرب يبجي يوكنا صوم رمضان كسب مزق رمضان مواقع رمضان مواقع إجاء أمور دكم مزق أمينا الخامس يبجي يوكتانو حج البيت الله لمن استطاع إليه سبيلا وكونوا كرام من يوم يا الله اليوم من فاضع ينوب سبزي زيت السبع يبجي التان يا نسوان حين نونا جرينا كاتوز سمي وا wawa nusewu kutu kwa kati binabidi wa miliyadu wa rabu la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah agambe mboji inako kwa ata mkabajiso mese katofa egambe weti adif namba kuminemu lukumi bibidi lukumi lukumi yo egambye bweti mutabani wa Umaru ala eyagamba nti Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba nti mukendezenga ku masulubu ati kakati gwe byola babigala kakati kakati mwacha kakuma wangu atenga toka bise ati goji tuwande yeno wane kukende za masuku Ekitegeezo ono Umaru naye mulimba. Shehe, tugenda mu kukuru kakara kwatinaako ssebo tonnaba kubuuza ku bantu. Gyebaleko taata. Kale ssebo nawe gyebale. Kale embeera egamba etya? Alhamdulillah, embeera nnungi. Ng'oli munyiivu nnyo. Ndi munyiivu. Waliwo ekintu ekisinga okunnuma. Omusiraamu okusoma ekitabo kye bayita Bayibuli. Bayibuli kitabo ekyapangibwa Abayudaaya oluvannyuma lw'okugatta Tawulaati, Zabbuli ne Yeremiya. Ate gwe oyagala ennyo okukisoma. Ne bateekamu ebibi ebyabwe. Kati njagala kubabuuza buli omu. Ekyo ekitabo kyammwe tetukimanyi, tusoma mu bituufu byokka. N'ebikyamu ne tubibalaga, ebikoonagana n'ebituufu. Musobole okubeera nga mukkiriza obusiraamu. Kwegamba. Musobole okwawula ebituufu ku bikyamu. Nga yo bwegamba 14:15 ngero. Omusiru akkiriza buli ekimugambibwa. Naye omugezi akebera. Kati ffe tukeberamu ebituufu. Kaakati. Tusanga mu Bayibuli nga biri ne mu Quran. Kaakati. Ebyo bya Katonda. Kati njagala kubuuza. Nja kuddamu. Ebayibuli mugimanyi musooke mugikebere. Bayibuli. Ngeyogera mutegeera obuuziza tugimanyi ngimanyi yiino wano si yeeno bw'oba owakana wakana ate ebigirimu kati waali gavumenti mugitegeera ekyo nakyo kyanjawulo kati mugitegeera yesibu taako taako ku muzinda mwannyina seeka ngambye bategeera Bayibuli Satu abidi munana. Mako. Egambe weti musatu abidi munana mako. Egambe cha. Mazima magambati. Owai, linda kwa uliacha asoma, atenga kwa insomela. Ono seko wakaruini. Seka. Ndikundina au. Ateka joingi daddies. Ongambye ndi Bayibuli mugitegeera
kakati wemubanga mumanyi Bible njagala muntegeeza amakulu mumbulire ekigambo kino satu abiri onange rusi satu abiri kwendi kulira satu abiri mumunana egambye weti etya mazima mbagamba nti Yesu yagati mazima mbagamba abana b'abantu balisonyibwa nti abaana b'abantu bagenda kusonyibwa ki ebibi byabwe byonna n'obuvozi bwabwe era bagenda kusonyibwa n'obuvozi bwa seka gundi onvuddeko nkwata omulala bye twakubuuziza byakubuuza ate kati wakabiraba tujja kubiraba kati tukyali kuoli wananzirira amulayini egambye bweti Hey. Egambye mazima mbagamba nti mazima ddala mbagamba abaana b'abantu balisonyibwa ebibi byabwe byonna abaana b'abantu bagenda kusonyibwa ebibi byabwe byonna n'obuvozi bwabwe era bagenda kusonyibwa n'obuvozi bwabwe bwonna bwe balikola ki balivoola bwonna mpulira naye oyo yenna anavoolanga omwoyo omutukuvu naye omuntu yenna anavvoola omwoyo omutukuvu talisonyibwa emirembe n'emirembe lwaki naye aziza omusango ogw'ekibi agenda kuba akoze omusango ogw'ekibi eky'emirembe n'emirembe kaakati ntwakuwana oŋŋambye mumanyi Bayibuli okuvvoola omwoyo omutukuvu kyeki kwe kubeera nga tokkiririza mu ebyo malayika Jibuliiri bye yaleeta eri omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuba mwoyo mutukuvu ye malayika Jibuliiri akiwakanya waniko omukono uliriza awakana mwoyo mutukuvu nti si ye malayika Jibuliiri waniko omukono sokoleke katoni musumba nkubuuza nawe wakana mwoyo mutukuvu si malayika Jibuliiri wanji si Jibuliiri sekasoke kuwa mu Qur'an gwomumpe mwoyo mutukuvu mu Bible kasoke mukuwe esura ya Qur'an wa arsalna ilayhi ruhana fatamathala laha bashara sawiya netumukubira moyo mutukuvu wafe malaika Jibuliiri na mfano lina mundabika ng'omuntu ddala kwegamba okuvvoola omwoyo omutukuvu bwe butakkiriza Jibuliiri malaika Jibuliiri bye yaleeta erina kale sooka ompewe biri wanji sooka ompewe biri Bayibuli yo yeraze egambye etya nti buli bw'ovvoola omwoyo omutukuvu Qur'an egamba man kana aduwa li Jibuliiri kakati olabye omuntu yenna olabye olabye omuntu bwe musoma Bayibuli nga temugimanyi tugimanyi sooka mpeko kati nawe ogenda kumbuulira mwoyo mutukuvu yaani ngenda kumukubuulira bw'omumpa tugenderawo mu chaki okay tuseeka kwata wano waŋŋamba wasookera mu kinaana okubuulira okuvvoola mwoyo mutukuvu kiki okuvvoola mwoyo mutukuvu kasooka okkiriza ebyo bya Jibuliiri byajja nabyo nga byeta ku nabyo Muhammad obavudde ogambye ki musafiri azze niye yadduka olukuŋŋa oŋŋambye okuvvoola omwoyo kyeki oŋŋambye okuvvoola omwoyo omutukuvu kyeki kasovvoola na Jibuliiri nga yaleeta amateeka nga galeeta ku nabyo Muhammad obavudde omwoyo omutukuvu ofaanaganye n'ono kaakati katweyambisa ekyo ekya Jibuliiri mpozi kandabe ku mugolozi sebo mbadde eri nempya musiraamu nga gamba malayika Jibuliiri siye mwoyo mutukuvu awanika omukono nenzija emisinde ndi wano nsobola okunyonyolera wano kaakati nga bw'olina ebigambo nabo nze kansooke mmalirize kino ngenda kuwa kaakati abakulu bano ono yatandika mu kinaana okubuulira n'atulaininga omusereko ono naye agambye okuvvoola omutukuvu omwoyo omutukuvu kwe kutyoboola Jibuliiri Jibuliiri kaakati kansooke nsomee layini emu kubanga lwaki nsoma Bayibuli muŋŋambye mugimanyi wanyina nsomere emu kumi na munaana matayo egambye bweti egambe ekya n'okuzaalibwa kwa Yesu Kristo okuzaalibwa kwa Yesu Kristo kwali kutya
kwaliwe kuti kutunyumize Mariamu nyina eh bayalinga chayogereze ba Yusufu mpulira balinga tebanna fumbiriganwa bali tebanna bakubaba fumbo nalabikanga alirubutolomo yo mutukuvu Ekigezo olubuto lwa Maria lwa Jibuliiru Niyanziza gambye nti olubuto olw'omwoyo omutukuvu olw'omwoyo omutukuvu ofunamu kitegeeza malayika ono ye yaluleeta ngambye ongambye nti mwoyo omutukuvu ye Jibuliiru aleki salamu gwoki wakanya kaakati tulabye soko okonene musika owakanya soko omukristaayo wakanya nti mwoyo omutukuvu si ye Jibuliiru ati kati njagala wanika omukono njagala tugende n'ekyo pasita lwaki Owakanya chenjo gede. Aji nsempakana. Nesiti mwamu mbiwandiku. Nsempakana. Owakana. Leta mwoyo mtukufu mbaibuli. Hey. Yani. Mulete. Soko kore vuti. Nisomere mkumina mnana. Wanutanzi jaku mnambo. Egambia weti. Etia. No kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Yesu wali mamuzaro kuzaliwa akwe. Kwaliwe kuti. Kwali kutia. Mariamu nyina hey. Bwealinga chayogeleze wa Yusufu mpulira balinga tebanna fumbiriganwa mpulira nalabikanga lyo lubuto olwadi olw'omwoyo omutukuvu kakati Maria yafuna olubuto lwa Jibuliiru ekigambo kigambye ku bw'omwoyo omutukuvu lwaki ku bw'omwoyo omutukuvu malayika Jibuliiru yaleeta obubaka okuva mu ggulu okujeryana tebanagati Maria laini tegambye nti ku bw'omwoyo tegambye nti olw'omwoyo omutukuvu okitegedde mwanyina amanzi lidawo kakati ate wano ebigambo weebiri ate tukaayani egambye bweti etya n'okuzaaliwa kwa Yesu Kristo kwali kutya kwaliwe kuti mpulira Mariamu nyina hey. Bwealinga chayogereze wa Yusufu mpulira balinga tebanna bakufumbiriganwa hey. Nalabikanga ali lubuto olwani olw'omwoyo omutukuvu seka Maria olubuto lwe yayina lwali lwa Jibuliiru olubuto ati bagambye olubuto lwe lwayina lwe yayina lwa mwoyo omutukuvu ate nga mwoyo omutukuvu ye Jibuliiru kati olubuto Maria lwe yafuna lwali lwa Jibuliiru kansome Mariamu yakwenda mwena aya eyekumi n'omukaaga paka abiri Mariamu yakwenda mwenda tanda aya eyekumi n'omukaaga paka abiri okay. Kinasoboka lwalaga nti lwa Jibuliiru ate ngamba kinasoboka okola kutya okusoma olw'okumikiriza okutawa kumi na mukaga paka abiri kumpi nyawo ate nze ngana kale nze njagala kulaba kubanga kale muwala wa gaso omanyi lwaki nkugambye tusome hey. Ongambye nti omwoyo omutukuvu ye Jibuliiru bakara ya kubiri aye ya kinena omusanvu bwegambye wa ayyadinahu bi ruhi lkudus kati ruhi lkudusi huwa Jibuliiru omwoyo omutukuvu huwa kati ate Jibuliiru okyongedde mu aye kitaliimu ekigambo ruhu kitegeeza mwoyo kudus al kudus omutukuvu kakati lwaki ate muteekawo Jibuliiru anti si sife ani kiri mu Quran ani yakola ensobi eyo tewali yakola nsobi kyebuuza kiri kino musaala kati nkusaba kimu ndaga Allah ng'alagirira omusiraamu gw'asaala okusinza ng'alagirira omusiraamu okusinza musaala ati kati kuyinza okwesiba ku kyeswala naye ng'ekikulu kiri kusinza oba kusaba kati soko mpeaye balagirwa okusinza ekitegete kati gwoyinza okwesiba ku ekyo naye nga kiri ekikulu kusinza kuba Katonda yagamba nti abange mmwe yatukoola ffe abantu abange mmwe abantu mutyo mulizi wammwe ogwo nagwo muteeka kakati otutte wala ate kututte wala ntya nze kankuba ku kyenjagala okole mwanyina nsomera Matayo mukaaga mwenda olwaleero buli asaala njagala kunda kakuswala mwanyina mukama akuwa omukisa buli kyokwatako kiraba omukisa ampadde omwana w'oluwala abo baana ba mukanisa okuba abasajja nemugoba neswala mbuzi baleka teri kinyumanga ekyo tayagala nakumugira mugoba eswala eswala endeka
leo njagala mahadi mwekembe munonye mu bitabo byonna njagala kulaba kuswala era bwe mbalaba musala mwambuka mukina ndaba abantu abali mu jimu abakola fiza ogambe meka Matayo mukaga mwenda egambe bweti eja kale musabenga bwe muti basabe batya kitafe ali mu bulu olayo mwana bwatuyigiriza okusaba otyo Elinya lwitukuzwe obwakabakabo bujje otyo byoyagala katonda byayagala bikolebwe mu nsi bye tuba tukola wano nawe bikolebwe mu ggulu ngera bwe biri mu ggulu otuwerere emmere yaffe ya leero era tuva kulya otusonyiwe amabanja gaffe kituufu nga naffe bwe tusonyiwe abatwewolako totutwala mu kukemebwa naye kolaki naye tulokole mu eryobubi lwaki kubanga obwakabaka saako n'obuyinza otyo n'ekitiibwa yani bibyo emirembe n'emirembe amina nagala fayo wewe ugende wakati walina kutawaza ate mu kitabo kino kyokka mwe nasoma n'ekigamba amina naye ndowuunya abasiraamu muzikiti bakyogera bakijjawa sekayaja sadaka llahu laliyun adim amin wasadaka rasulu nabiyun karim amin والنهن على ذلك من الشاهدين آمين كالي دقا مينة شكا سوكو دقا مينة وما فهد ما هدي كواهد ونا يومبا نا يمكرم الدين كنا كسبريم كانسو رمان نا يواجا يومبا تلي نأس كاكاتي مبكا دوغو ونا سوميلا ونا سوميلا كاتوين kubilari katwe musomba nawo musajja muibu nawo musomba kati kimu musomba mkwatira wano eno Qur'an al-Hakim ono bamutulene mkwatira wano mwekembe njagala ponga gaswala munabanga mugenda okunsinza munabenga kati njagala swala munabenga seko yaba lese mukati abaka atuse naye ate mukusala baba bonna musomba seka njagala swala sheikh mahad musomba salamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh alaykum assalam seka njagala nga anga abayigiriza okusala mu Qur'an yabayigiriza okusala nsho musaze wa abasala mu Qur'an omusaze wa abasala musalenga bwe muti nga Yesu walbe bwe guba musaba musale muti Nyatu atuagira okusala sura yabe nyatu wale swala kakati mbagaza Allah kubanga Allah yabalagira okusala kati njagala mumpe swala jiyaba wacho musaze asale bwati abire mobiri nsambu musambu Qur'an kati ulabi omwana ngo seko oli omukulu w'eddiini avuddewo leeta bakusomere kaba kusomere tugabya mumbiri nsambu musambu suratul hajj wewali swala Egambe bweti beitya abange mu abakiriza aha mukutame era muvuname musale sobadun siriko wulire abange mu abakiriza bwa nombo abasira mukutame aha era muvuname musale ekiragiro ky'okusaala kirina alagidde oba olowooza bwe wasooka nsomera 11:14 oli agambye mukutame mukuname musaale eyo woda ekikulu tusaale tutya kyogamba tutuuti kati kakati bwe muba mutuuse kati ebigambo byemwogera mwogera byati lwaki temukutame mukutamire muvaawo kubanga laini egambye mukutame mukuname wamatandika bwatugambe egambe bweti eja muyimirizewo eswala olaba nkuletedde ekiragiro ekirala waatimu salaat kala fainahal wadurafani min allail ina alhasanati yudibuna sayiat dhalika dhikru lidhakirin agamba atya muyimirizewo eswala ku nsonda ez'omusana kati eno obadde togimpadde ezenjukuwa muyimirizewo eswala kusonde z'omusana ddi enkya n'olweggulo enkya olweggulo saako ddi n'ekiseera mu kiro nange mmanyi babalagidde okusaala eno aya ndala kati ekibuuzo musaala mutya musomba musomba ombuuzizza musaala mutya mu Qur'ani ne nkulaga era nsobola n'okutwala mu kitabo ky'amakko nga Yesu bwe yasaalanga era nga Qur'ani bweyogera
Kitabo kya Makka ekya Bayibuli oba onzikiriza we nyiriri nze nzikuwe onootegeera wawe. Naye nakubuuza ekibuuzo nga kya musiraamu n'oleekana. Bamalayika mu Bayibuli era nga basaala bakutaka. Taata wange wali olabye ku musiraamu gwe bayita Haji Makka. Nze nja kulaga engeri gye basaalamu ssebo. Kati oba omanyi teri Haji Makka. Lwaki gyewabikulira Kulaani n'ondaga abasiraamu abasaaze mu kigo kya Makka. Toleta Makka kubanga Makka si kitabo kya busiraamu musumba wangi okuba kukubi nkyakale kati bweba nkyakale kulaba oti mwanyina sooka otteeko kankulage mwanyina kulaba oti ana mubiri kumi ana mubiri kumi mukibuzaabuza Qur'an Allah agambye nti wama ikhtalaftum fihi min shay'in fahakumuhu ila Allah dhalika Allahu rabbi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib agamba atya Egambe bweti n'ekyo ekintu kyonna ekintu kye mukoze eki kye muba mwawukanyeemu ekintu kye mubaamu nga temukikkaanyizaako okusalibwawo lwakyo kulimwa kwakyo kuli eri Allah n'olwekyo n'olwekyo mudde eri ekitabo kino Qur'an olina kusoma kitabo Qur'an ne hadithi kati wano agattako Makka ez'omutume Muhammadi kati wano ogera nti teekako ne Makka kaakati seeka tofa Allah mugezi Tanya kugamba kontu wowo mwagala okutabuka. Ye, mweyambise Makka. Kaakati agambye nti mukoze hadithi nga mulina ne Qur'an. Kaakati nga bawoleka Qur'an na hadithi ate oyagala Makka. Musumba, wambuziza aya nge kuze wambuziza ekibuzo nkuzeemu ansa naye osigala ogikunya. Mumukku ansa gyopage. Sikiriza nkubuze ekibuzo. Ogese mu kkubo. Ombuziza abasiraamu musaala mutya. Allah abalagira okusaala era tulagira mu surati Neyo haya jenu kule sala kilo kusala. Yesu wati kwa hala kilo kusala. Sula nyingi haya nyingi haza sala kilo kusala. Kwa kati chenja gara. Kwa kati kula kila kutusale tutia. Chenja gara. Kwa nango zikiriza mkufuze yu. Mpande watu msale mchi. Tu ino kukuta matu gunama ustegira. Kwa kati otonga antifudeku. Ani ya tuume sora yu kumachanti wa jita subuhi. Kwa kati ono ya soko kusala. Njagala, ekigambo subuhi, ani abakati swale soka bakita subuhi. Sebo, njagala oleme kubera, njagala oleme kubera mukulu pia. Wagamba nti wali musilamu, n'obusilamu wabusoma. Ebiri mu Qur'an byonna tolina ky'otakola ki? Leka kubuuza weewuuze, bintu obimanyi, obimanyi byonna. Eswala ogimanyi, oddawo nga tiba tetumanyi mu. Eswala gundi, ebyo biveeko. Omanyi, nze ekintu kye mmanyi, Allah yalagibwa okusaala. Emirundi esatu naye teyaleeta mannya gaswala nti eyokumakya bagiyita bati kati neewuunya muyaaye ki eyaddira eswala yaffe eyokumakya n'agituuma subuhi wamba kati sooka osome essuula gyebadde ku 10:14 nze nkulage Allah kyayogera 10:14 waakimu salaati tala fai nahal Wagura fani min al-layl inna al-hasanat yudhibuna as-sayiat dhalika dhikru lidh-dhakirin agamba atya nangire yoko na denda mde 10:14 10:14 eye sura hudu eswala ya feyo kumacha na lwaki tuma subuhi egambe bweti alla chata yogera agalako egambe bweti muyimirizewe swala uti kunsonde z'omusana ekyo kyekiragiro kya Allah nga tutandika ddi enkya n'olweggulo yawula enkya n'olweggulo anti kati gwobigatta bibiri osooka nkya deni n'olweggulo biri bibiri kati ku makya osaala deni n'olweggulo n'osaala naddi n'ekiseera mu kiro ati atugambye kusaala emirundi esatu kati abayaaya ate ne batusaaza etaano naye laala agali banaye musaale ku makya musaale olweggulo musaale n'ekiro abayaaye ne bafuutuka ati atuwadde entunu kaakati tubeera etaano eri tugamba kale katugumi kati obuzibu ekiragiro ky'okusaala kizze kaakati kyembuuza ani yaddira eswala y'oku makya n'agituuma subuhi sheeka yabitegeera yakwira abasaala nakugambye dda Nze nkukala katabu kala kasika soobuuza ebintu ebitali n'amakulu anakola ki njagala ekigambo subuhi kyavaawa era ekigambo ky'oyogerako
katonda munsi ateka mu bantu kati eno kati kati ndaba no mukurani nte swala yo kumacha bagita sebo soko linde teri yombo yogera ifu abantu fatu sawe bisira no manya tukuna kumacha nyo eh tochi manyi eri yango yogera ekigeze bisira mu kusala nya bantu eh gobano zati bali mbambaza zisala zisade wo kali lwachi mwabi Mungu yazira alika atenjenyo yasituntu ngabungera yona byona yabyogera ne muno no mwebuli mu Bible yamwe tukamba tukagala bagitunule mu Bible ate nkuuza kigambo kya swalango leta Bible ate gakutagala kubanga nayo we yimu agire tamulukunga mu Bible muri mu Muhammad tujikoze sa mujije mujisure tukoze semu ebigambo bya Islamu tebili mu Bible bili udawa bili mukuru anje jembo za solo juzi wanatuwali wanojuzi jaramba teri mu Bible ya mui wakuna habango mazo kwe changako wakuna haba techiri imu nga mazo kwe change ni msari wakuna haba tekuri imu choga ambe chotima bana kwa sewa tekuri imu kama mchintela mchitamu ngamdi atitima chisamu toku numba mkundi chabe toku numba mkundi mbia haa chabe mafugamia ni mchala wo Toina biyoboza ibuzo babifu njagale swala yekumache yokujabaita subu ujovunano kupanga tutukero okusala ani yatituma subu hi ayecho tachina makuru fe kale bacho yagala sa basilamu bawandi bali padika tolo za tolo na nie twandi jitumye tia twandi jitumye ya misana kubanga atugani eswala abaji tuma fe Nwana mubugande emyezi ojulira. Kati ebintu mubugande n'abasira. Kundi la mwezi kwa kuyi okusambula. Kisoboka. Wasegege. Eya kumusambu tu. Musene toyiza kugamba ate mwe nomuze eliye katulu musenene. Olwe gulasi. Ono gamba ki? Yeswala zilita. Kasoko mpe ayo kulagira kusala swala ta. Bakuwa dida tolide. Ani. Tolide bagambye kusala obuzza obuzza kusala. Obuzi zo kusala mukulani mwana nakuwawo ala yatugamba kola bwoti sokolinde wama sokonsomere ko minyi sokoleke sokonsomere dinda ko dinda ko 10 minyi 10 14 10 minyi 10 14 katinde teteke rive wa Allah jeni ngawo mudindalo muyimirizewe sala waakimu salata kusonde zo msana Twala fai na hal Enchano regulo Wadura fani minalal Nechisera mochiro Kakati waka ange musare kumacha Oregulo Nechiro Katile tamayiki Osare swala tani Zinda kewe zibu Sebo Nzengugambi Bakugambye sebo. Chikumi mu was now ulijo sala na chikumi mu nana. Ah. Bakugambye ayo ku chikumi mu nana. Eh, chokati mahadi kama na tugenda ku vuzu. Zuzu ba chikumi mu nana bi. Ah ah. Eh, chikumi mu nana. Leta nsome na ruwa labu. Eswala zino Qur'ani. Inna anzalnahu Qur'ana al-Arabiyya. Qur'ani yakamuruwa labu. Asoma ono mwana muyigirize chikumi mu munana meka orokobe inda ko malo kusoma ruwala malo kulaba agamba inna atwaina kal kautara fasalli labbika wanhar inna sanahaka wal abtar inna atwaina kal kautara fasalli labbika wanhar ono mufu nuzi ya furrano yeta akakwata kakati vumula nina awe kati mahadi egambe weti ono mulesi mwoto egambe weti aha kale sala kuramu kama awo ina atwa ina kalka utara mbulaketi eswala tano mbulaketi infu katileta tutaandike ne mahadi kwati sumbo zirabi antutaandika silamu uzanyi na msumbo zirabi kazi Omusajja alese ekintu ta ani nziriza
Qurani arese ekigambo tano wakabuze bibi nachi samu mu bracket bwaki eh obuyaye musumba musumba eh toga mane mu bible bracket sezirimu za buyaye twagala kati kunonya tano bracket sezirimu bible za chiyaye kaje ku Arabu musumba inda ko bracket sezirimu bible za chiyaye kaje ku Arabu Arabu bufere inna a twaina kal kausala chinteye mu Luganda da muvunula tolaba kugambi ekyo muvunufu alesa bracket naji sawo kakulage kula seka abayimu sheikh salamu alaikum wa alaikum wabula ingako nsanze oganda kututa kulula muhaba reno mulukunga naluno eh na waluwe mpaka na ikali eh zizize twagala kututa kulula eh tano majiita wacha muwarabu namba 5 namba 5 elinda ko eh hamsa zili 5 hamsa mm kati njagala onzibunu lile ekigambo mu Luganda inna aatayna kal kautara mhm fasalli rabbika wanhar ogudde eh fasalli rabbika fasalli li rabbika wanhar agori muko senyiga wabula kiringi jisi ko inna shani afu inna atwaina kal kautara inda ko tena mchikumu nana e chikumu nana nimbie ayo yo kali zikaji some bo ori musacha bo akabi mm kali tusome a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim eh inna atwaina kal kautar we bale fasalli li rabbika wanhar kutiki nze inna shani aka huwa al-abtar kutiki nshiri mucham ah buri na tigun kakati njagala echi mm ebigambo ebyo bintere mu lulimi lwanategeera sirika oh sirika ukanjibu ululi sirika waliba yivu anjibu ochali amacha baliba kaliba ayo ayomba ono mutabani wa sekaluse asirika Esure yoyo ina aya sabu yesema yo aya sabu mu Qur'ani kausa ina aya sabu zukka egamba yayogera ku nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inna a'tayna kal kautara mazume fetwa kwa oluzo olichwa kausara kausara kitegezo obungi kausara buli mujana kausara kitegezo obungi kubaga nabi Allah yamu oluzo olichwa kausara yagamba nti obukazi bwawo otambuja ko mwezi mulamba nyaje ina kal kautara kati mwana jina ko malize fasalli li rabbika wanhar sali swalettalo kuwa Allah wanhar usalene muhiya kagadi se jina kama kamalize inna shaniaka huwa al-abtar oyonna kuhumagana omsajjo ebali wali bali omita al asabai wa abai omsajjo yo nabi ya fira mutabani ya kasim na gena ga gena muje ja muhammad ya fisa wankugu allah ko kumuta mu oyakama ati wankugu iwe kugera omsajjo yo allah gena kumuja muliro so wetu wenzu bolunde kati ebintu bibili ne bate ka mu aye ne bifu kwa wetta qurani abiuri nse oli malaika oli jibuliru wetta qurani ati allah gambi فَتُولِي يَا بَسْلَامُ الْقُرْآنِ فَإِنْ كُنْتَ فِي شَكٍ مِمَّا أَنْذَرُنَا إِلَيْكَ فَاتْعَدِ الَّذِينَ يَقْرَؤُونَ الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكَ يُرْسِي يَكُمْ يُعَيَا جَنَّا مُنْيَا تُوَبَالِ نَبِي هُتَ تَقَيْرِي يَا قُرْآنِ بِمُوسَى عَبَا كُرِسْتَاوِ وَبِكُقَامُ أَهَلَ وَسَهَلَ kakati tuwa gara wano inda kumu huku waliza mtabani wange ya sumeri ya buge ee atuseo oye mwana zenda mte ni kanayi mugamba gende bugebe na apuna le shahada mwana wange ina kuzi mgova jombi zenye anise ya nise alhamdulillah ee wadi watambula mwanya kuliziki anja anatilu kuwasa kakati alhamdulillah ateka teka kuwasa ateka teka kuwasa omako ugujia omwana awaji wali الودود اوا اين ابي اتغامبا ايسو تزوجوا وسي ايه الودود الولود غورا بتابا زازي كاكاتي وان واري وي انسو بيبي بو كوني سو القراني اه طاوي بو كوجيكي ويرا انت بادو بوزيزا كي ان اعطينا قلك وترى مخو غاتي بادو تشو غماني
amakuru gasonga mani naye wakati nkwata mistake kuru asoko genda musoma nuzuri ya aya tufayo sababu sina kitu kaku naenda kujisoma ati omuntu ayagire swala tano na aziteka mu aya no yakole nsobi ayiwa yagamba bwati inna aatoina kalkautara tutegeza jamu kubugacha Aja ka tusoma wanene. Ikaboka ikaboka usara. Gowe nyine ugambye ruzi uri mujye. Asaluka nguvuza. Ujibaru tera yo Muhammad. Anti kaze ne unyalo kuti ruzi na rusa mujana. Ngaruteke dere Muhammad. Ngate Muhammad te yamala yuna dakika 10. Ate na dukanye. Kati bado gamba. Kati ruzi anyalo nira muga Muhammad tadi. Anti tugenda kwishika yo kuyamuruki yano. Tugenda ya kuganywa. Fasali rabbika wanharu Aha Wimu lao Kajusi Fasali rabbika sara kuwa allahu Esualeta Akoke kapu Akafuka awa Sara kuwa mukamao Esualeta Wachili yao Paku wa Egypt Wachili yao Ono muyaya achitande mumbula ketu Kato muyaya Et Tawari wano Wawa njiri wangabia tano wajita wachamu warabu Ebi bia wende daze na mazo doko Katiane bila kano na ajiteka wano Sababu nuzuri ya ayo ojimani sura yo Sababu nuzuri ya ayo ojimani Sababu nuzuri ya abudala zake siya Ani some Katiwe nagula Qur'ani ingatarimu sababu nuzuri Eyo Qur'ani ya ni ajigula Kuwanga wenaleta Qur'ani Nja kuleta Qur'ani ya Mutabani Wenaitikuwe yoru warabu Mutabani Toja kusangamu sababu nuzuri Mutabani kansomele Obaku wakamisa mzenine yange wana Asome, katimbuza Ejiga mbama zimetoru wala musite choge la swala tano Na yomu sati omufu hili wa Qur'ani Omusila Yaruani lila alla na sawa Kausara ya Nani gawa tano Kausara ya tukumu Ano zesewa nuncho musaza lina kusara swala tano Kausara ya tukumu na Na yenga suwe chikimuru wala Inda kuhu Kausara ya tukumu na ana Soma aya Ujaki na musimu sabu unifu Ona manyoru wala buhu Soko mumpe no mzinga Mwajo buhu wa mazima Sako no muwe Oyo wei sili Kenya Wama soma Seka angatonga la kusoma Tukumu na ana Kausara Haa Wede yo wali na kulari wali Momo wajikula kulari yenu Atasi ya chumule yenu Ati famuwe mfu nuzi Wama soma Tukumu na ana Sobisa mkara za Wada kenya Nemu sababu nuzuri ya aya Igamba wei Heee Chikumi monana igamba Heee Mazima petwaku webirunji binji binji Heee Kale sara kuruamu kama we swaletano Heee Sarene sataka duhia Katiseka Kuhidi enkuru Mazimo yomulewe wa akufuma gano wengkugu Chali na suumi Eee Ya karunji konambu la mobo urubanyo Kakati seka tulule enu Haa linda kuu Genda msababu nduzoli ya aya Sababu soko chileke Wange linda kuu katolo nyo Mpa mwende chika kuzo Seka Bili zo kaa Sibili kulani kye nina sababu nduzuri Linda kuu Wama soma Otejo Igamba weti Sababu ayo kumeke yu kusatu Musule enu Katonda ategeza nabiwe Muhammad okusasira n'emirembe bebere kuye Ngabe yamuwe birungi bingi n'olwekyo katiba era abalabe balowooza ebyo bye yamuwa mwemuli obwannabbi obuteekawo enkolagana y'amaanyi wakatiwe n'omutonzi we Katonda n'okuddira erinnya lye n'ataligattako kintu kirala kyonna nabbi yayogerwako awamu n'okwogera ku Katonda era asabirwa abali ba malaika n'abantu abali ku nsi bonna n'okumufuula nabbi ow'enkomerero Allah eyamutuma eri abantu b'ensi zonna okugattako okumuwa ekibiina ekisinza abagobereza abangi mu nsi yonna
kakati wali mtuofu ee gamba amateka kakusika lao ebanga lionna ni wanku wadena kubinga achia kubaya vao era mwebio ebirungi ebinji mwemuli okugata omuka kautala mwari nywe saba gobele zibe kuluna kuruin komerelo nebilala ebirungi binji ebiawe wa nabi sallallahu alayhi wa sallam ebita soboka kumalikayo norecha nabi sallallahu alayhi wa sallam asimu ankugu wabula agenda kusigala na yongeru wake banga lionna eriensi vyerimala nkomerelo tena tuka wabula oyo omulabewe amufumagana Abu Jahali ereche chatu ukirira kubanga babo na abali balabe banabbi abali batinze ebirala ebitali Katonda era tubali n'omu atwala biseera bye kubongera so nga nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tewaita kaseera konna nga tayogeddwako era tewali mu nsi n'emu atalina bagobe watalina bagobe ezibe otegede ebirungi nabbi Muhammad kati ebyo bituufu byonna bituufu ekikinga ekyensinga kati okwagala otegeere kati Qur'an tugisomye ng'erina ebitundu eby'Oluganda naye ng'ate tebiri mu aya za kati awandiika bino ni Sheikh Abdulrazzaq Matoo wabula amawulire ge batuwagaga nti inna anzalnahu lilqur'ana alarabiya la'allakum taakirun ekigambo kyonna kyosanga mu Qur'an nga kya Luganda naye nga tekirina Luwalabu kiba kya muyaayi obuvunuzi naye ebya Allah Qur'an evunula okusinzira kumanya n'embeera gy'otudde n'osoma kati gwewapitusobola kumanya eno aya yakkaweetawudde ku banno yali yeetegeeza kino ono omusajja amanye oluwalabu musumaali kati wano era mu basiraamu baddaayi bonna ono yakyali waggulu ne bali bonna babaagi buzibu ki kati kyetuliko ate omugenzi oyogera waliwo omusajja agambye bw'ati naleete swala ttaano n'akinyiga mu bulaketi mu Qur'an naye nga bw'osoma oluwalabu kyekiriwo inna aataynaka alkautara kati njagala tuvunula byawe kafuru inna aataynaka alkautara vunula twakuwa omugga kautara fasalli rabbika wanhar zaala kulwamu kamaawo okitegedde kati oyo mutuufu alesenga bwebiri ataasaaleki saala kulwamu kamaawo kati omuvunusi naleeta ttaano n'agiyiwawo lwaki yaziteeka ono maadi bw'asoma atawaaza emirungi egi ng'amanyi Allah bwe yamugaana naye ng'ono omwana kati avunule nze mba mbimanyi kuba bw'ateeka beswala ettaano ezaawe bwanna kati wamugera ti saala kulwamu kamaawo oluwalabu kye lugambo lutuufu kati ttaano gwoba okitaddewo gwe wennyini naye olwo oluwalabu lwayogedde bwe bituufu azijjawa sheikh aziteekawo ng'azijjawa ate ziriwa katolaba nti tomanyi Allah yagamba fasal ahla dhikri in kuntum la ta'lamun buuza abalina okumanya oba tomanyi kati mbuuza ko mbuuza nze eswala ettaano mufute okuziteekawo zezaawe bwannabbi nzikuweeke zikuwe ndaga eswala ttaano mu Qur'an neyanziza kantandike tokaaba isra nkusomera isra wa mihiraji ate zambiwe pali ba mukuru asaga yalinya nga yali zijja mukunja yazijja mukuru yazijja mukutia kantandike isra yaziletera mukutia ekisola kati mpona nsomere lwaki bwemukyusa tesobola kukyusa nze njagala nga muhammadi alese eswala ezi ttaano eswala ttaano zikwatirako wa njagala kuziraba zikwatirako wa nga tosaala ate musaala zaki ezitaliiwo katonda yatulagira leeta eswala ttaano bikula atunuleo bino ebigambo tonna biyiga nnyo wabula oyagala nnyo eddiini naye biri tonna bitegeera akagambo swala ttaano kateerwawo omuvunuzi wa Qur'an ntandise egambo etya soko sirikegamba bweti katugenda ku swala ttaano essuula ya Qur'an suula ki essuula ya Qur'an ya 17 suula tulibane isra aya nsanvu munana sababu yayo kati olabye sababu kati tugenza mu budala zaake omusajja aleero ekatooke agenda kutulagirira tusaale swala ttaano naye nga Allah tatugambangako ntimba wadde mmeka
gari yomu kuruwa omusajja ono yayamba nnyo omusiraamu tawa kulaawo n'omusiraamu tegwandiba egamba bweti hey. Egamba imiriza abaswala oluvannyuma lw'okukyuka kw'enjuba kakatyeyoale swala adhuhuri ne aswiri mazarib weishai era osaale eswala ya dhuhuri ya subuhi eswala y'okumakya oluvannyuma lw'emambi okusaala era allah yategeeza nga bamalayika ebasengera ku swala omwo kiki kyoyagala kaiogalazake bwateekako alla ebintu byajja allah yakola bwati allah n'akola bwati kakati nsomera aya ayaki eyo kyovudde musaba tumuzuulu anti agambye yimirizaawo eswala soma aya yennyini anti gye nsoma yimirizaawo eswala oluvannyuma lw'okukyuka kw'enjuba egamba bwe wa akimu swalat ligimaleyo bobomanyisomakimaziyo gukipadde bobomanyisoma gukimaleyo agambye wa akimu swalat liduruki shams owulira sebo ila mushkin lail wa quran alfajir inna quran alfajir kana mashura kati ebyo byoba ofunula mu luganda yimirizaawo eswala oluvannyuma lw'okukyuka kw'enjuba ng'eyolekera okugwa n'okutuusa ku nzikiza y'ekiro n'okusoma qur'ani ku makya katonda okusoma qur'ani mu swala y'okumakya alfajiri kusemberera bamalayika kati awo aya bayingirawo bamalayika bayingirawo tutugenze ku aya tuli mu kusoma bamalayika bakka tusaale inako agambye tusaale oluvannyuma lw'okukyuka kw'enjuba kambuuze enjuba ekyuka ddi katusaala kuswala eziri awo ziri bbiri ziri mmeka esooka kakati wanagambye ne kumakya emambi yange ensanasogoddemu ayaomuntu ogalaba asiri muganda wa dhuhuri kansome toyomba yimirizanga weswala blaket nanyigamu oluvannyuma blaketikegeza endowooza yo yayogera mu bayibuli nawo mulimu endowoozaeyo yayogeraatiwanonagaatumalikisakinotugeeyimirizaawo eswala oluvannyuma lw'okukyuka kwekuwakanya blaket ng'eyolekera okugwa toddamu kuwakanya blaket wano bagambye tusaale ng'enjuba eyolekera okugwa blaket ogiwakanya ngisomye ogisomye katoyombera agambo yimirizaawo eswala yokaana nyeemu blaket oluvannyuma lw'okukyuka kw'enjuba ng'eyolekera okugwa olwo bakugamba nno osaale kawungeezi ndowooza yeswala ate esooka deni okutuusa ku nzikiza ey'ekiro bino nno byebiseera by'olina okusaaliramu yino blaket egamba naye yesu yennyini teyabatiza tuufu anti egambye naye mu blaket naye yesu yennyini teyabatiza bituufu anti teyabatiza bituufu malayo sokoleke bituufu malayo akagambakino kiri mu blaket kifu anti ddayoakino kiri mu blaket kifu obuzaabuza kati lwaki owakanya blaket katusooke tudde wanoeni tugenda kuddawa ebintu byetegereze bulungi agambye yimirizaawo eswala oluvannyuma lw'okukyuka kw'enjuba ng'enjuba eyolekera okugwaeswala zikulubirawa kozisaala anti kati wano bamugamba kutandika nakawungeezi wano bakugamba ng'eyolekera okugwa kati saawa 12 olina okusaala eyolekera okugwa amakulu saawa emu era azaani ogiwulira saawa 2 kati ate omwo lwaki mukeera bukeezi okolaki anti genda mu maaso ojja kuwulira nga nemambi okusala tekiriwaawo musajjaanti tumalayo aya agamba yimirizanga weswala oluvannyuma lw'okukyuka kw'enjuba ng'eyolekera okugwa amakulu ezo zeswala magaribi neisha igenda mu maaso magaribi neisha lwaki gwe oleeta akagambo mangambye eswala ezaawe bwanabbi ziri ezi eziri wajibu ala kulli muslim yimirizaawo eswala oluvannyuma lw'okukyuka kw'enjuba ng'eyolekera okugwa okutuusa ku nzikiza ey'ekiro genda mu maaso ekitegeeza omusanze osaala buwungeera ate n'omala kiro
ante chiro genda mumala satewe teyo kachecha genda osomanya Qur'ani kumacha aha genda mumala kati kumacha mlikuwa chokera msare mulina kusoma msomi Qur'ani somo genda mumaso masimo kusoma Qur'ani kusere vyo kumacha aha somo chiri yao alifatiha aha somo chiri yao kusembele baba malaika mukuru alfajiri ekiri abo bakita alfajiri swala yokumacha kashimu chache mucho nokuba abiraba wate no bibuka musaje yabacho kakati no bibwe abiraba wate no bibuka kati goli mukafi kati waze kuwaka tugenda kubiraba wali one ekirale ekinuma ko kulombe dua namuli emmere emmere teri te musaje waka tobote bamulombe abano waka olaba christmas eri ha mwaga wa mchere christmas tekirizibwa nebo ndetere emmere njiria emere teba angako haram emere omuto waka tobe emere ala ya jito waka toko kama emati yeta tuino chere ya mulombe na dua spada wa itika achikono toyombe sammeri nao seka kumi pega seka kumi langa topiki ani ya kukacho waka toko edua teba jimulombe mwaka munga kama uko sebo kutuba tulia mene nabi ya kuri gita naru gamba sami lao soko sonoye nyari ya Allah ngeenda kuria wakul biyaminika liso mkono kwa wadu wakul mima yalika yeje jikuli maso ya watu watu wazoku sari wakujeni na yetu gamba alhamdulillahi lada mtendo ka ando yo ato amana atulisiza wasakana wakunye sana atulisa etibuzo change chengu zari mwaza Allah etibuzo chengamba mwacho musilamu abanga mwavu ya fana inga inaba antu meninga steba inansendi nebandila nebafumba akatongo akamuoku wabade mako ya kawunga kamuogo na isunsa mwacho msilamu hoyo eduwaye temulombe lwa anya kulia msilamu ayombe lwa mchere na nyama aze nze nyombe lwa mpe duwa mwoyu wa wafu kawunga ndia aaa chere kasi elewa maso met duwa Allah bugaba mwana mwazo kubasa yu duwa wachoko mswada kana ingeda ule nsao aka basa kaga alhamdulillah aga abantu ninde silabanga kuduwa yakawunga nkuze kutuka wano ba wakira wake yakamuka kamwo muze bakatoko etuweze nda bafumanga akatoko kamwo go bitukaje ha nzisinzira banga uno muchere kwa kwatu kwaya omuchere ye gurombe tuwa yo muslimu owakawunga tasobola kumuita tseka jangu tulombe tajja na kujala ngati tufunge kawunga na bijanja tseka alinyayo wali watanya muchere nga ajaka kawunga sha wali watanya muchere nga ajaka kawunga kawunga eno ndemme ya ami takati pojo badoga takati ge na kumira mwa tseka sawa mbuka ziri 10 na 10 ziwe